Mugana nge doctor weyankubidde nangamba kirabika kuno musajja tumusevinze. Nakubidde mugana omukulu John. Ne mugamba oyo doctor atya nnyo. Kemuzeyi agenda kubeerayo mu ICU atwakole ki aveeyo. Waisawo eddakiika kumi ne bankubira nti taata afudde. Muzeeyi nze ndabye obulamu bwalabika tafunye essanyu. Wabuli tubadde n'emikolo egy'essanyu abadde afuna ebizibu banaalwala oba naakula ki. Kati n'okunkwanjula. Aha. Emikolo tuba tugikola oba oyagala abazadde bo basanyuke. Era guno omwaka mpeza emyaka etaano mu bufumbo. Nadde ngambye omwami wange tubiri muzeeyi teyasanyuka. Kuno tukikole tukikole na mukyalo ng'abantu be bangi asanyuke. Naye nakyonoza oba sitaani yakiwulira. Tetusobodde kola ki tuukayo. Oba taata atulese tuli boto. Kale ffe tuyinza okweraba ng'abakulu. Naye ffe ne mu ddwaliro obadde ogenda. Okasente ke bamuwadde n'akwata buli kibatu. N'akuba nga ye akyalaba okyali kabebi ke. Naye nga tujja kuguma. Tujja kugumira ku mukwano gwe mumulaze. Mbadde sifollowinga nnyo politics oyo. Naye from the other scenario muzeeyi gy'okumugoba mu state house oba obutambi obwo bwe baafojinga. It tortured muzeeyi a lot. I'm talking from a psychological perspective kwanze nasoma psychology. Tata yalemwa okuhiilinga, yalemwa okumuvinga on, yalemwa okubasonyiwa. Vagwe ku everyday omuntu okuba nga aboogerako from morning until he sleeps. Ng'alina depression wano ku mutima, ng'alina alaba nti afuna oba bwenkanya, ng'ali mu eyo state. Kati n'obulwadde bwe bwajja, ky'obalaba nga muzeeyi abadde alwalalwala nnyo ever since those scenarios. Kati ng'obulwadde bwe bujja bambi bumenya ate muzeeyi abadde muto mugumu kankubuulire. Nze nalabye taata jjo. Kati abadde nga mu last hours ze. Naye taata ng'alina amaanyi. Yayagala nakuva katanda agende. Nga bayita mukulu waffe awo, jangu omukakkanye, jangu omukakkanye. Obudde bwe bwabadde tebunnabatuuka but I think he just gave up. Ng'omuntu ng'akooye.